Kano kanyonyogera ebyenda naye ngenda kukayisaawo. Biri ebintu bisatu gobe n'omusajja asonyiwa omukazi omwenzi. Bino ebintu bisatu bye ngenda okukoonako olina woogwa mateeka oba oyagala oba toyagala. Ku bintu bisatu bye ngenda okukoonako omusajja alina asonyiwa omukazi omwenzi oba olina woogwa. Point number 1, baakuloga wawenga balina bye baakuliisa. Ate omusajja wotegera nti omukazi yakulunga ye musajja awulira ng'eriyo omuntu abadde akulabula. Mukazi wo okimanyi yayiga obwenzi, n'odduka misinde wa mukazi wo n'ogamba omukazi okimanyi gundi yaŋŋambye oli mwenzi. Kati gwe baba bakutedde mu ccupa y'Abanigeria obeera walungibwa eddogo ne litulira ddala ddala wali wennyini ku bwongo. Musajja munnange lwana weetambulireko. Omukazi omwenzi liba ssalambwa, kiba kiso ekisala sayidi ne sayidi. Omukyala omwenzi walumbe. Point number 2, nga baakuwasa gwe bawasa tolina kyakwogera munnange kwolisa omukazi ayinza okuba gy'agenze okwenda jajja ak'okulya kemugenda okulya mubeerewo naye tolina kwogera. Guma muganda wange, guma omukazi kagaba amagulu ayite ekyokulya kuba munnange Mukama yakuwa amagulu naye weetuddewo tolina kwogera. Namba 3, point namba 3, obusajja sajja nga buno eno otegedde omukazi ali Bulaaya buli kadde n'oba n'ebizibu ate piki yange yatise omupiira landiroodi abanja ng'odipendingidde ku ssente za mukazi naye tolina ky'osobola kwogera ku mukazi ng'ayenze kubanga naawe tolina nsonga lwaki ota amannyo ku ngulu mbu omukazi waki yayenze. Oyo omusajja ayitibwa omusajja okeota ku makya n'oteeka obunnyo ku ngulu n'okuba essimu munnange sindikiraayo akakadde mpaayo 50,000 simanyi essimu yange yatise sikuliini kabula nga nawe obeera kasassalala. Mwe abasajja benjogeddeko obeera mu ttuluba eryo tokkirizibwa kwogera ku mukazi nga yayenze apart from ng'ofunye chance ne weezuula. Kati gwe omusajja ng'okimanyi oli musajja mu basajja kabula nga tuli kwabo benjogeddeko weebereremu totwala nga nsobi n'osonyiwa omukazi ayenze. Mwana muganda wange kino kankigambe mpola mpola, omukazi omwenzi okubeera naye omala gabeera n'omusezi n'omanya nti ekitambo kimutikka butisi eky'olumu n'agenda n'akomawo ne kimwambuka. Naye omukazi omwenzi kiba kisiraani, kiba kibi nnyo. Omukazi omwenzi kayikuuzi, omanyi kayiikuuzi? Omanyi kayiikuuzi ye mukazi omwenzi, tebamusaasira olw'obulamu bwo. Tobanga na mukazi mwenzi, omukazi omwenzi tobanga naye. Mwana wa maama nkwegayiridde, omukazi wayiga obwenzi aba takyalina makulu, ne muba mwakola ebyobugagga ate